Butereevu neera ku mukutu ogwa Point Media UG era nkwaniriza wonna w'osinzidde okuba ng'ogoberera. Wano mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda w'oba obadde ogoberera bulungi nnyo ekiri mu kugenda mu maaso tekijja kwewuunyisa bw'olaba nga abantu ab'enjawulo naddala ku ludda oluvuganya gavumenti basazeemu eddiiro okuba ng'ate badda wali eri mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM ekikulemberwamu Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Bino birabiddwa era tebyewuunyisizza bannayuganda wabula okwewuunya nga kw'otadde oboolyawo n'okwennyamira okuva eri bannayuganda kutandika oluvannyuma lw'ebyo oyo abeera asaze eddiiro gy'abeera atandise okwogera n'ensonga z'avaayo okuwa lwaki yasaze eddiiro okudda mu kibiina ekya NRM. Tujjukira bulungi nnyo mwaka gwa 2022 Norbert Mao we yasalamu eddiiro, in fact we yakola memorandum of understanding n'ekibiina ekya NRM. Bannayuganda bangi nnyo tebeewuunya olw'ensonga nti oluvannyuma lw'okuva mu kalulu k'omwaka gwa 2021 biki Norbert Mao bye yali atandise okwogera okukola obulumbaganyi ku kibiina ekya National Unity Platform kyali kirina kye kiraga era nga bangi nnyo ensonga eyo baali bagyeteekeddeteekedde. Wabula oluvannyuma lw'okuvaayo okwogera biki bye yayogera nga bw'agenda okuviirako enkyukakyuka waneeno mu ggwanga erya Uganda era okumatiza Mwami Museveni okubanga obuyinza abuvaamu mu mirembe, ono bannayuganda we baatandikira okwewuunya ddala ki ekyabadde ekiruubirirwa kya Norbert Mao. Kakati ku mulundi guno oluvannyuma lw'akalulu k'omwaka gwa 2026 twalabyemu abakulembeze abawererako ddala nga bagenda mu maaso okusala eddiiro wabula okusingira ddala eriiso lyateekeddwa ku omukulu Yusufu Nsibambi. Omwami ono munnamateeka era munnabyabufuzi. Kakati okusalamu kw'eddiiro teri n'omu ayinza kumugaana era toyinza na kukuvumirira wabula biki byavuddeyo okwogera n'okunnyonnyola ebyamuviiriddeko okusala eddiiro. Awo nno bannayuganda be batandika n'okubeera n'ensonga. Omukulu ono Yusufu Nsibambi yabadde mubaka wa Parliament ku mulundi guno kalulu k'omwaka gwa 2026 teyasobodde kuwangula era nga okumala ebbanga yabadde mu kibiina ekya Forum for Democratic Change, ekibiina ekya FDC. Wabula yasalamu eddiiro ebbanga eriyiseeko emabega mu mwezi ogwokusatu era nga kisuubirwa nti okusalamu kwe eddiiro oboolyawo kigenda kubeera ky'amaanyi nnyo eri ekibiina ekya NRM kubanga amanyikiddwa okubeera omusajja kakensa mu by'amateeka era nga y'omu ku abo abalina obwongo obwesera oluvannyuma lw'okuba nga okumala ebbanga asomesezza amateeka era asobodde n'okuyisaamu abamu ku kaakati ba MPs be tulaba mu kaseera kano we kituuka ku nsonga zino ez'amateeka. Yusufu Nsibambi yavaayo era ng'abalala bangi nnyo be tulabye nga beegatta ku gavumenti ya NRM nga bategeeza nti oludda olwa opposition lubadde lubawabya era babadde tebalina kifaananyi kituufu ku butya byabufuzi by'eggwanga erya Uganda we birina okutambula. Ate n'ategeeza n'okutegeeza nti agenda kuba ayambako mu kuteesa ekyokuta ba political prisoners ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Kaakati eno y'ensobi bangi nnyo gye bakoze naddala bukyanga Robert Kyagulanyi Ssentamu yeenyigira mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda okuvaayo okugamba mbu bagenda kuteeseganya ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni ku nsonga ey'okukkakkanya okusonyiwa oba okuta abasibe ba political prisoners abakwatibwa entakera nga n'olunaku olwali lwennyini osobola okwekanga nga waliwo abo abawambiddwa ne babuzibwawo era nga bagenda kutwalibwa mu kkomera oba mu safe houses babeere nga babonyerezebwa batulugunyizibwa. Kakati twalabako Norbert Mao nga naye avaayo okwogera ku nsonga y'emu wabula tetunnalaba bibala nnyo byaki Norbert Mao bye yasuubiza ku nsonga zino ez'aba political prisoners. Ye ggiya y'emu ne Yusufu Nsibambi bwe yasimbuliramu wabula ensonga zaamulakidde era mu kumulakira Yusufu Nsibambi olunaku olw'ejjo yakoze interview ku mukutu ogwa NBS nga munnamawulire Kanale Mugume amubuuza lwaki ayinza okuba yalemereddwa okutaasa ba political prisoners nga bwe yavaayo okutegeeza nga bwe yavaayo okunnyonnyola eggwanga. Omukulu ono mu interview eno yagenze mu maaso okutegeeza nti yakitegedde nti ab'ekibiina ekya National Unity Platform ate bo kye bakola kwe kufuna mu basibe
n'asalawo ensonga abeere ng'azivaamu. Okumala ebbanga abo abali mu gavumenti bagezezzaako okusiiga ekifaananyi nti aba NUP beefuula bwefuuzi ba victims, naye ate ebyo bye beefuuliramu ba victims be babifunamu. Era olabye n'abantu abavaayo okugamba nti Kyagulanyi y'asibya abavubuka. Kyagulanyi y'atulugunyisa abavubuka, wabula ate nga tebasonze lunwe mu gavumenti na bitongole ebituusa obulabe buneeno ku bavubuka abo abaagala enkyukakyuka. Kaakati ne Yusufu Nsibambi ke kakodyo kalabika okuba nga ke yajjiddemu, ng'agenda mu maaso ate okusiiga ekifaananyi nti NUP ensonga zonna zonna yeezifunamu newankubadde eyagala okulaga mbu yeetulugunyizibwa. Lwaki nkunyumiza bunyumiza? Katugende tusooke tulabe akatambi kano ak'omukulu Yusufu Nsibambi ng'ayanikula ebibuuzo, ate oluvannyuma tugenda kuba tukomawo ne statistics ne bwino ku ki ekiri mu kugenda mu maaso okuviira ddala mwaka gwa 2021 mu kalulu ako. Kyokka ate jjukira ne mu biseera ebya people power waliwo abo abaawambibwa. Wuliriza. What would be the motive for the leadership in NUP to object? to object? It's clear. I have evidence and I can say it here. I've said it over and over. One of the legal firms involved, the leadership there in the legal firm, the partners, one is an official, top official in the top 5 in NUP, and another is an elected member of parliament on an NUP ticket. They are receiving $1,000 per month from Open Society. It's an international organization sponsoring activism. So each and every prisoner, you're supposed to get $1,000 For representation? for representation and upkeep of the prisoners. Incidentally, for upkeep, the prisoners have never been given a shilling. I can state that on record. My dad's mother told me they have never received even a coin from NUP every month, as supposed to be the case. Do you have evidence that they're receiving $1,000? Yes, I do. I'm talking per as prisoner? a senior lawyer. They cannot deny. This can even be verified. That's a huge allegation. Yes, no, it's not a huge allegation. Actually, beyond that, they're also inflating the numbers in prison. Because they are talking of over 2,000. All right, so make me understand here. So it is within, are you saying it is within the NUP interest to keep these people in prison? Not so this money can NUP, keep but flowing? some elements in the NUP. It's a business enterprise. So the money can keep flowing? Yes, it's a business enterprise. It's a big business enterprise, $1,000 per month. And this money is supposed to come from international organizations, including, but not limited to, Open Society. So when they are released from jail, then that means that the money stops flowing? Definitely, it will stop. Or if now government takes over the exercise of releasing them and pardoning them, it does not give them the justification of roaming around and looking for money. You must have people who are in prison. And I say this is really singing and dancing on their graves. So you hit a dead end because there was money involved on the other Yes, side? and I have no personal interest in this. It's up to the prisoners. There's a prisoner, I don't want to mention his name because they are being harassed by fellow prisoners in prison, who up to now wants to be me to get involved and get out of prison. Gwali ku Point Media UG. Mukulu Yusufu Nsibambi ziwererako dda ze tugenda okuba nga tukuba mu ttooki. Yava mu kibiina ekya Forum for Democratic Change ng'ategeeza nti agenda kuba ayambako ku nsonga ey'okutaba political prisoners. Nga bwe nkutegeezezza bangi nnyo abasazeemu eddiira ensonga eno bagibuukidde. Wabula tulabye butya bwe bimaze ne bivaayo.
ate si be bokka wabula tulabyeko n'abo bennyini nnyini abaweereddwa nga minisita Balaam ow'abaana n'abavubuka nga naye avaayo okusuubiza nti ensonga eno agenda gikwatako era mu bwangu ddala ajja kuba ateesa abaana bonna bonna okusinziira ku ddiiru enaakolebwa. Kakati ba political prisoners mu kibiina ekya National Unity Platform okusookera ddala nga tunanakuwanikula nsonga z'omukulu Yusufu Nsibambi kansooke nkuweko ku statistics ntono nnyo okusinziira ku ebyo ebidocumentingiddwako naddala okuva mu mwaka gwa 2021 naye tugenda tutandika n'ebyo eby'omwaka gwa 2026 nga tuvudde mu kalulu. Kakati njaga okutegeeza nti tewaliwo definitive number waliwo ekituuka ku arrests and detentions abo abakwatiddwa ne bateekebwa mu kaguli ka poliisi okusinziira ku General Muhoozi yavaayo gye buvuddeko n'ategeeza nti abawagizi ba NUP 2000 be baakakwatibwa oba be baakwatibwa okuva mu kalulu. Okusinziira ku NUP evuddeyo okutegeeza nti abawagizi baayo abawererako ddala 3000 baakwatibwa ate abalala tebamanyikiddwa wa gye bali. Wabula NUP esobodde kutresingako abawagizi baayo abawererako ddala 616 mu kaseera kano be bamanyikiddwako bali mu makomera ki era be baani. Abalala bonna bonna kimanyikiddwa wa gye bali. Wabula abo abaakatwalibwa mu kkooti mu butongole wuliriza ku nnamba ey'abantu 3000 NUP beetegeeza nti baawambibwa ate abalala ne basobola okubategeerako nga bali 616. Bino eno bya kaluluka omwaka gwa 2026. Abantu 118 aba NUP be bokka abaakakyajingibwa mu kkooti z'amateeka mu butongole ku bantu 3000. Yo Uganda Law Society etegeeza nti eri mu kukola ku misango egy'abantu abawererako ddala oba abasoba 300. Kakati w'ogattagattamu n'otoola nako osobola okulaba bantu ki abakwatiddwa, bantu ki abatwaliddwa mu kkooti z'amateeka, bameka abaakamanyikibwako, bameka abatamanyiddwa wa gye bali. Era range ey'abantu abaakwatibwa officially eri wakati w'abantu 2000 ku 3000 makkatikkati awo. Ate we kituuka ku abductions kitegeezebwa nti baneeno baawambibwa buwambibwa olw'okubali eri abaakwatibwa, wabula abductions awamu ne enforced disappearances abo abaabuzibwawo. Mu kalulu kano ak'omwaka gwa 2016 abawagizi nga kw'otadde ne ba polling agents bangi nnyo baabuzibwawo era ne bawambibwa. Era okusinziira ku bubaka bwe tulina bulaga nti at least 7 NUP election workers be baakwatibwa mu biseera ebyakalulu. Ate era balaba ne ba senior party officials nabo bennyini nnyini nga bakwatibwa newankubadde mu kaseera kano baasobola okuweebwa bail. Kakati nga tugenze mu kalulu ku mwaka gwa 2021 general elections, NUP etegeeza nti abantu abawererako ddala 600+ be baakwatibwa ku rallies awamu ne events endala ezaateekebwateekebwa. Kyokka ne kitakoma awo, bangi nnyo ba members era abayambi wali eri ku kitebe e Makerere Kavule, ba bodyguards awamu ne ba party officials ne bakwatibwa era ne basibwa. Averagely estimated arrests mu mwaka gwa 2021 ziri wakati wa 600 ne 1000.
bo abaali abducted cases nnyingi nnyo mu kalulu k'omwaka gwa 2021 eza drone okubuzaawo abantu era tulabyeko human rights groups awamu n'aba NUP nga bavaayo okutegeeza nti abawagizi abaawambibwa baali wakati w'ebibiri ne 8 newankubadde ennamba yennyini temanyikiddwa bulungi. Bangi ku bo baakwatibwa ne bateekebwa mu bifo ebitamanyikiddwa oluvannyuma ne balabikako mu kkooti ez'amagye. Abalala baasobola okuteebwa awatali kuteekebwako misango, abalala ne buli kati bakyaliyo era tebannaba kuteebwa. Kakati mu summary, abantu bano abaawambibwa mu kalulu k'omwaka gwa 2021 bali wakati wa 600 ne 1000. Mu kalulu k'omwaka gwa 2026 bali wakati w'2000 ne 3000. High profile cases mu mwaka gwa 2021 mu kalulu ako zaali drone kidnappings. Ate mu kalulu k'omwaka gwa 2026 missing supporters awamu ne abducted polling agents. Pattern mu kalulu k'omwaka gwa 2021 yali targeted repression nga banoonyereza ne bagoberera ani gwe baagala okukwata, naye ate mu kalulu k'omwaka gwa 2026 kyabadde large scale mass arrests nga bakwata buli omu yenna alaga nti wa kibiina kya NUP. Era nga byonna gye biggweera enkumi n'enkumi z'abawagizi ba NUP bakwatiddwa, ate abalala ne bawambibwa oba ne babuzibwawo nga n'abamu ku bo ne buli kati tekimanyikiddwa wa gye bali. Kati abantu bano oba abamu ku bo, Yusufu Nsibambi b'agamba nti bayagala okutaasa oba be yali aluubirira okutaasa. Wabula agamba nti ekimulemesa kye kino. Wuliriza bulungi, Yusufu Nsibambi agamba nti NUP yennyini yeemulemesa olw'ensonga nti mu kibiina kya NUP mulimu abamu ku bannamateeka abakwasaganya emisango gy'aba political prisoners bano. Era bannamateeka abo okuva mu mawanga ag'ewabweru baweebwa ensimbi ku buli musibe, lwakuba nti ate tatutegeezezza buli luvannyuma lwa budde ki, wabula tutegeeza nti ku buli musibe bafunako 1,000 olwa $1,000 ku buli musibe ze bafunako. Bw'obalaabalamu ezo zibeera ensimbi $3.5 ku buli musibe mu nsimbi za wano eno eza Uganda. Mbu nkuyambako mu kuwolereza legal fees awamu ne upkeep, ssente ezisobola okubeezaawo abasibe. Kakati si gwe gusoose okuba nga tuwulirako accusations ezeefaananyirizaako bwe ziti eri ekibiina kya NUP. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo okutegeeza nti gavumenti ky'eba ekola weebanga ekimanyi nti nno NUP yeefuna mu basibe bano, era weebanga ekimanyi nti nno abasibe baafuuka bizinensi ya Kyagulanyi, bayiwe bizinensi ye, balekiraawo okuwamba n'okukwata abawagizi ba NUP, abakulembeze oba bammembers ba NUP. Bizinensi ya NUP ebeere ng'egwa. Kakati okumala ekiseera ekiboozi kino oba ensonga eno ebadde esirise, wabula te Yusufu Nsibambi yagikomezzaawo n'amaanyi era ye alaga nti n'obujulizi abulina. Wuliriza, singa omulidde bulungi nnyo mu katambi ako, Yusufu Nsibambi agamba nti he has evidence, alina obujulizi, era ategeeza nti ne maama wa Sauda Madaada y'omu ku abo abaavaayo okumutegeeza nti ensimbi zino eziweebwa aba NUP bo tebazirabangako. Wabula ng'agamba nti kiva ku ki? Kiva ku nsonga ey'okuba nga waliwo abamu ku ba big figures mu NUP ate nga bannamateeka abafuna mu nsonga eno. Kakati gwaliko point media y'oyinza okuba weebuuza
kazannyo ki Yusufu Nsibambi kaali mu kuzannya? Ensonga y'okuwolereza abasibe bano ba political prisoners yamulemye. In fact kwabadde kuwolereza wabula okuteeseza abasibe bano kwamulemye eri General Museveni, oba waliwo ekirala ekiri mu kulukibwa? Kubanga Mwami Yoweri Kaguta Museveni kennyini yavuddeyo okutegeeza nti ab'ekibiina kya NUP ba foreign agents bakozesebwa abantu okuva mu mawanga ag'ewabweru abagwira, era bwe batyo ne babeera nga bataataaganya eggwanga erya Uganda. Kakati tulaba nti nno waliwo etteeka oba ebbago eryagambiddwa okuba nga ligenda kuleetebwa lye liyitibwa erya Sovereignty Bill 2026, ebbago ly'etteeka erikuuma obwetwaze, wabula obukwakkulizo obwateekeddwamu kyalabise ddala ani gavumenti gwegezaako okutagetinga. Era abatunuulizi b'ensonga bagamba nti gavumenti si nti ddala mu butuufu eri mu kulwanira bwetwaze bw'eggwanga erya Uganda, nedda. Erina oludda olumu lweyagala okunyigiriza, era ng'oludda olwo lwe lw'ekibiina kya NUP Bobi Wine. Kakati kino kisobola okuba nga kyakuwa ensonga endala lwaki ebbago eryo liyisibwamu, kubanga mu kaseera kano tubadde tukitunuulidde mu ngeri eziri limited, ezitali nnyingi nnyo, nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda wali eri mu bwaŋŋanguse mu mawanga ag'ewabweru n'ayogerezeganya n'abamawanga ag'ewabweru kababeere bannayuganda oba kababeere bagwira, okuzinziira ku bbago lino lyatutegeezezza nti nno bonna kaakati bagenda kuba balabwanga ba foreigners, n'abeera nga abunya enjiri ey'enkyukakyuka n'olutalo olw'okuleeta eddembe waneeno mu ggwanga erya Uganda, era okuggyako nnakyemalira General Museveni. Mu ekyo ne kibeera nga kirabise era nga kiteeka akazito ku gavumenti, era ng'ebbago lino ligenda kuba liremesa Kyagulanyi n'aba NUP abalala bonna okukolagana n'amawanga ag'ewabweru oba ebitongole oba abantu ssekinnoomu. Wabula kaakati ensonga ey'ensimbi eno nayo ebeera ekiyingiddemu, kubanga jjukira nti nno nga tunaatera okugenda mu kalulu k'omwaka gwa 2026, etteeka erya Political Parties and Organizations Act lyayisibwa. Oluvannyuma lw'okuyisibwa lino nga likaka oba liwaliriza ebibiina byonna okusooka okwegatta ku IPOD okusobola okuvujjirirwa, ate nga si bwe kityo bwe kyali mu kusooka. NUP yavaayo n'egaana ng'etegeeza nti tegenda kukakibwa kuteesa na Mwami Museveni olw'ensimbi, era bwe batyo ne batandika okusonda ensimbi okuva mu bannayuganda bennyini. Kakati kitegeezebwa nti mu mawanga ag'ewabweru NUP yafunirako ddala ensimbi eziwerako, ekintu mu kaseera kano ekitamenya mateeka mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Wabula kaakati tuli mu kulaba nti nno etteeka erireetebwa lino ligamba nti okufuna ensimbi yonna okuva mu bagwira olina okuripootinga wa ensimbi eyo gy'evudde nakyo ky'ogenda okugikozesa, ate tezirina kuba nga zisukka miliyoni 4 mu bbanga lya myezi 12. Ekyo nno kigenda mu maaso okutulaga nti ensonga zandiba nga ziri mu kulukibwa mu kaseera kano, era nga Yusufu Nsibambi y'omu ku abo abali mu kuziruka, nti NUP ebadde nga efuna ebbanga lyonna ensimbi okuva mu mawanga ag'ewabweru, okuva mu kitongole ekimu, era nga ensimbi ezo ziteekeddwa kuyambako kulabirira ba political prisoners. Kakati Yusufu Nsibambi agamba nti singa ba political prisoners bano bateebwa, kitegeeza NUP ejja kuba tekyalina justification butya bw'eraga b'amawanga ge wabweru oba abo ababateekamu ensimbi nti batulugunyizibwa era bajja kuba tebakyafuna nsimbi. Kakati bwe guba bwe gutyo, ekibuuzo kiri nti lwaki ebbanga lyonna gavumenti ya Mwami Museveni
ng'ebadde emanyi wa NUP na ki kyekozesa okufuna ensimbi terwanisa okukiteekako ekkomo. Kubanga tulabye enfunda eziwererako ddala emiwaatwa gyonna Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agezezzaako okukozesa ekyokulabirako ogezaako okukunga obuwagizi n'okubunya enjiri y'enkyukakyuka okwetooloola eggwanga lyonna eremeseddwa. Ab'ebitongole ebikuuma ddembe ne bamusalako ne bakozesa amaanyi agasukkiridde, bakubye tiyaggaasi amasasi mu bawagizi be awamu n'aba NUP bennyini. Mu kaseera kano tuli mu kulaba nti nno NGOs ziri mu kunyigibwa, ezimu ku zo zaggalwawo naddala ezo ez'aba human rights activists nga Agora Bidcos awamu ne Chapter 4 Uganda ey'omukulu Nicholas Opio, Agora ey'omukyala Agatha Atohaire. Akawuntisi zaabwe zaakwatibwa. Agora gye buvudde nako yategeezezzaako nti personal account ye nayo yennyini yakwatiddwa oba ebyobugagga ssente zaayo zaafurizingiddwa. Kakati we kiba bwe kityo ng'abakulu bamanyiwa ssente we ziva, nga we tulabye nti nno bakutte NGOs ziri, lwaki n'ekibiina kya NUP tebatayiza emiwaatwa ssente we ziva? Era lwaki ensonga z'abasibe bano gavumenti ya Mwami Museveni tegenda mu maaso okubata? Kubanga tulabye nti nno ate kyekola kye ky'okkakasa nti nno ebasigaza. Mu kusooka okuva mu mwaka gwa 2021 abasibe bano baali batwalibwa mu kkooti ez'amagye. Mu January w'omwaka gwa 2025 kkooti ensukkulumu yavaayo okukigaana n'esalawo ng'egamba nti abantu ba bulijjo tebalina kukozesebwa mu kkooti z'amagye. Tulaba nti nno ebyo ebyali bikolebwa mu kkooti ez'amagye ate kaakati bye byatwalibwa mu kkooti z'abantu ba bulijjo, nga bye twalabye David Lewis Lubongo yangannyonnyola ku nsonga ya Alex Waiswa Mufumbiro nti mu kaseera kano ebyali mu kkooti ez'amagye eby'okubanga emisango tegiwozesebwa, abantu tebaweebwa bail, nga abalamuzi mu kkooti ez'amagye balindirira biragiro okuva waggulu eri bakama bwabwe, kaakati ne mu kkooti za bulijjo ze high court, ze constitutional court ne biki, zonna bwe zito bwe zikola. Bagaanye okuwa bail awatali nsonga y'eri mu ggumba, emisango tegiri mu kuwozesebwa, obujulizi tebuli mu kuleetebwa, okubuzaabuza kwe kungi, kyokka ng'ate abasibe batulugunyizibwa era babonyaabonyezebwa. Kakati bino byonna gavumenti eraga nti eri mu kukola bukubirire okusigaza abasibe, kyokka ng'ate ekimanyi nti nno NUP ebafunamu kibeera tekikola makulu. Era bye bimu ku bibuuzo mu kaseera kano ebiri mu kubuuzibwa omukulu Yusufu Nsibambi. Kakati of course tulindiridde ssaawa yonna Yusufu Nsibambi asobola okuvaayo n'obujulizi n'ategeeza nti kino ne kino okuyitira wano ne wano, ono n'ono be bafuna ssente okuva eri gundi ne gundi okuva mu mawanga ag'ewabweru. Ekyo kye tulindiridde, wabula mu kaseera kano bigambo bye byavuddeyo okuba nga bigezaako okukakasa ensonga eno. Wali ku Point Media UG tulindiridde okulaba kino wa gye kiggwera. Kakati katono nnyo nga mmaliriza, omukulu Joel Ssennyonyi ku nsonga ya Yusufu Nsibambi okusalamu eddiiro gye buvuddeko yavaayo n'agyogerako okwo, era ye n'agiwaako endowooza ye. Nga bwe nkutegeezezza tosobola kuvaayo kuvumirira oba kugaana kusalawo kwa muntu era na ndowooza ya muntu, wabula biki ebivudde mu ebyo by'asazeewo okukola ate bye bisobola okuleeta okwemulugunya mu ngeri emu oba endala nga binyigiriza abalala oba nga bityobodde omuntu omulala. Kakati ye Joel Ssennyonyi bw'ati bwe yawulikikako ebbanga eriyiseeko emabega oluvannyuma lwa Yusufu Nsibambi okusalamu eddiiro. Akatambi kano ke tugenda okukomekkereza nako te mbeere nga nkusiibula. We have seen by the Honorable
Yusuf Nsibambi. He decided to start his fasting season, the Ramadan season, by crossing over to the NRM. That's his right. And what we have been saying is that it's good that he is now forthright about his intentions, because the past few days he's been pretentious about the situation. And some of us came out and said, look, Robo Sibambi, we know you did not make it in an election. It's probably you have some debts to take care of. It's probably you need a job here and there, Minister of State, RDC, whatever the case might be. Come clean about your intentions. Others have done so. There's many people that have crossed over in the past years, and they didn't begin to pretend by saying, look, I'm holding discussions on behalf of the opposition over this issue, over the other issue. Yet really he was having meetings to secure his crossover and for him to get a placement, a job of sorts. That's entirely his right. And we are glad that the truth about all of what he has been engaged in has come to the fore. We wish him well. He's not the first to cross over. As we have said severally, some would ask, does this not weaken the forces of change or the opposition for that matter? No, for two reasons. Number one, several people have crossed over before, but they don't cross over with the people that they lead, and they cross over on their own. But most importantly, the issues of concern do not go away just because one individual has crossed and joined Mr. Museveni. Poverty remains, poor service delivery remains, corruption remains, etc., etc., bad governance, and so on. And these are the issues that the people of Uganda are concerned about. Opposition to Mr. Museveni and his regime is not just us, the leaders. It is the people of Uganda who want a better country, who want value for their tax money, who want their money not to be stolen, who want leaders that will be accountable to them, that will respect them, and so on. So even if, all opposition leaders, as they are known, cross over, the people remain with their challenges, and so the issues will be voiced out again and again. But what's imperative is that now the pretense has gone away. We wish him well where he has gone, to protect his gains. I heard him say, yes, he was chairman Kampala District Land Board, and from that he attained 140 titles within Kampala, Central Kampala, clearly saying he got those titles courtesy of his job. So he has what to protect. I guess that's why he has joined the team that he has joined. We wish him well on his endeavors. Tesuubira nti neetaaga okwongerako ku bigambo ebyo. Omukulu Joel Ssenyonyi yavaayo naye n'ansiiga ekifaananyi eky'abantu ababadde nga basala eddiiro n'ensonga ezibasazisa eddiiro, naye ate ekibeera nga tekijjaawo butali bwenkanya bugenda mu maaso mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Wabula Yusuf Nsibambi eyali yasuubiza nti nno okwegatta ku kibiina kya NRM agenda kuleetawo enkyukakyuka naddala ku nsonga y'aba-prisoners, alabika ng'awanise. Wabula mu kuwanika kuno avuddeyo n'ensonga, lwakuba mu kaseera kano tekiri mu kumanyikibwa oba tekinnategeerekeka oba ddala nsonga eri mu ggumba oba ali mu kwekwasa. Ate ng'ensonga gy'ali mu kwogerako oba okwekwasa kwali mu kuwa kwe kwekwasa oba ensonga gye betulabyeko nga n'abalala bavaayo okukozesa nti ekibiina kya NUP waliwo abakivujjirira era olwakitegedde olutabaalo luno n'aluvaamu. Kakati tulindirira okulaba biki ebirala byagenda okukola. Wabula ajjukira nti nno ebiseera ebisinga okwegatta ku gavumenti ya Mwami Museveni naddala obutya bwe bibadde wano mu ggwanga erya Uganda, tekirabika nga ggwe ali mu kukolagana ne Gen. Museveni, wabula gwe ali mu kukozesebwa Gen. Museveni. Ku Yusuf Nsibambi tunaalabawo enjawulo. Wali ku Point Media UG, amaaso n'amatu tubeere nga tubiteze okulaba biki ate ebinaava oluuyi olwo. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo, mwebalire ddala okwekumira ku mukutu, kambagalize olunaku olulungi era mweraba.